Pulezidenti n'ababaka ba Paalamenti akaakaggwa. Eno abeesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'obwammeeya w'ekibuga Masaka bali bataano okuli Florence Namayanja owa NUP abaddeyo, Michael Mulindwa Nnaku Musana owa Democratic Front, Frederick Damba Kipaapaali owa NRM, Godfrey Kayemba afaayo ali ku bwannamunigina kw'ossa ne Ssengabi Francis atalina kibiina. Mu kwogerako nabo balaze obwennyamivu olw'abantu obutajjumbira kulonda kuno era kino bakitadde ku kakiiko k'ebyokulonda obutabeera keesigwa kw'ossa okulemererwa okumanyisa abantu enteekateeka z'okulonda, emivuyo egyayolekebwa mu kulonda kw'ossa n'obwavu obususse. Ku mulundi guno si public holiday nga bwe kyali ku pulezidenti, abantu bangi baava gye baava ne bajja okulonda kubanga baali beewandiisiza eno. Oba enteekateeka yonna ey'akakiiko k'ebyokulonda bw'eba nga abantu tebagirinaamu bwesige, kyebava batajja kulonda. Abantu abasinga tebamanyi nti kano akalulu ke kasinga okubagasa kubanga kakwatira ddala ku bitundu byabwe. Bano era banokoddeyo bye bagenda okutandikirako mu buweereza bwabwe singa babeera balondeddwa nga Florence Namayanja abaddeyo ategeezezza nti essira waakuliteeka mu kukola enguudo, okusaka amakolero bannakibuga basobole okufuna emirimu kw'ossa n'ensonga endala. Njagala okugoba enfuufu mu kibuga Masaka. Njagala ekibuga nga buli muntu bw'akiyingiramu alabira ddala nti ali mu city. Ye munna Democratic Front Michael Mulindwa Nnakumusana ategeezezza nti waakufuba okulaba ng'abaana enzaalwa mu kibuga Masaka bafuna emirimu mu bwenkanya awatali kusooka kugigulirira, okulwana okulaba nga Masaka ezimba ekitebe kyayo n'ensonga endala. Nti obukumpanya obufumbekedde mu bakulembeze b'ekibuga bwe buleetera abantu okuggwa mu buzibu ate ne tutazimba bulungi kibuga kyaffe. Ekitunda birimu emirimu n'ogitunda. Twagala abantu bafune emirimu nga bagigwanidde nga bajja buzi ne bagezesebwa. Mu kwogerako ne Frederick Dembe Luswata Kipaapaali owa NRM agamba ye essira baakuliteeka mu kutumbula ebyenjigiriza, ebyobulamu, amazzi amayonjo kw'ossa n'okukola enguudo. Tugenda kulaba nga tutuusa obuweereza ku bantu b'owansi ate n'ebitundu byaffe obikulaakulanya. Tugenda kulaba nti abantu baffe naddala abaana baffe abasomye tuwa emirimu abo abaana abaawano. Ate ye Godfrey Kayemba afaayo eyeesimbewo ku bwannamunigina agamba waakufuba okulaba nga bannamasaka baggyibwako emisolo egigwanidde n'okulwana okulaba ng'abantu abakolera ku nguudo tebagobaganyizibwa wamu n'enteekateeka endala. Abantu basasula emisolo mingi nnyo nnyo, kati bwe batafuna misolo gya bwenkanya gya bwerufu bizinensi z'abantu zifa. Kati weesanga nga ssente ze bajja mu mmwanyi ate zibaleeta mu maduuka, kati ate amaduuka nga tegakola. Mu mbeera y'emu waliwo ekibinja ky'abavubuka ababadde batambulira ku mmotoka ekika kya drone abagambibwa okwenyigira mu buvuyo kw'ossa okubba obululu era bakwatiddwa poliisi nga Stephen Lukyamuzi mmeeya wa Kimaanya Kabonera bw'annyonnyola. Yadde mulimu abaagala okukola obuvuyovuyo naye tugezaako okubagoberera, n'ekinsanyusiza nti nsanze abapoliisi nga balina drone gye bakutte UBQ 333X era bageza kubabuuza lwaki batambuza abantu. Kibuga Masaka bali bataano okuli Florence Namayanja owa NUP abaddeyo, Michael Mulindwa Nnaku Musana owa Democratic Front, Frederick Damba Kipaapaali owa NRM, Godfrey Kayemba afaayo ali ku bwannamunigina kw'ossa ne Ssengabi Francis atalina kibiina. Mu kwogerako nabo balaze obwennyamivu olw'abantu obutajjumbira kulonda kuno era kino bakitadde ku kakiiko k'ebyokulonda obutabeera keesigwa kw'ossa okulemererwa okumanyisa abantu enteekateeka z'okulonda, emivuyo egyayolekebwa mu kulonda kw'ossa n'obwavu obususse. Ku mulundi guno si public holiday nga bwe kyali ku pulezidenti, abantu bangi baava gye baava ne bajja okulonda kubanga baali beewandiisiza eno. Oba enteekateeka yonna ey'akakiiko k'ebyokulonda bw'eba nga abantu tebagirinaamu bwesige, kyebava batajja kulonda. Abantu abasinga tebamanyi nti kano akalulu ke kasinga okubagasa kubanga kakwatira ddala ku bitundu byabwe. Bano era banokoddeyo bye bagenda okutandikirako mu buweereza bwabwe singa babeera balondeddwa nga Florence Namayanja abaddeyo ategeezezza nti essira waakuliteeka mu kukola enguudo, okusaka amakolero bannakibuga basobole okufuna emirimu kw'ossa n'ensonga endala. Njagala okugoba enfuufu mu kibuga Masaka. Njagala ekibuga nga buli muntu bw'akiyingiramu alabira ddala nti ali mu city. Ye munna Democratic Front Michael Mulindwa Nnakumusana ategeezezza nti waakufuba okulaba ng'abaana enzaalwa mu kibuga Masaka bafuna emirimu mu bwenkanya awatali kusooka kugigulirira, okulwana okulaba nga Masaka ezimba ekitebe kyayo n'ensonga endala. Nti obukumpanya obufumbekedde mu bakulembeze b'ekibuga bwe buleetera abantu okuggwa mu buzibu ate ne tutazimba bulungi kibuga kyaffe. Ekitunda birimu emirimu n'ogitunda. Twagala abantu bafune emirimu nga bagigwanidde Nga bajja buzi ne bagezesebwa. Mu kwogerako ne Frederick Dembe Luswata Kipapaali owa NRM, agamba ye essira wakuliteeka mu kutumbula ebyenjigiriza, ebyobulamu, amazzi amayonjo kw'ossa n'okukola enguudo. Tugenda kulaba nga tutuusa obuweereza ku bantu b'owansi ate n'ebitundu byaffe obikulaakulanya. Tugenda kulaba nti abantu baffe, naddala abaana baffe abasomye, tuwa emirimu abo abaana abaawano. Ate ye Godfrey Kayemba afaayo eyeesimbewo ku bannamunigina, agamba wakufuba okulaba nga Bannamasaka baggyibwako emisolo egigwanidde n'okulwana okulaba ng'abantu abakolera ku nguudo tebagobaganyizibwa wamu n'enteekateeka endala. Abantu basasula emisolo mingi nnyo nnyo, kati bwe batafuna misolo gyabwe enkanya gyabwerufu, bizinensi z'abantu zifa. Kati wesanga nga sente ze bajja mu mmwanyi ate zibaleeta mu maduuka, kati ate amaduuka nga tegakola. Mu mbeera y'emu, waliwo ekibinja ky'abavubuka ababadde batambulira ku mmotoka ekika kya drone abagambibwa okwenyigira mu buvuyo kw'ossa okubba obululu, era bakwatiddwa poliisi, nga Stephen Lukyamuzi, mmeeya wa Kimaanya Kabonera, bw'annyonnyola. Yadde mulimu abaagala okukola obuvuyovuyo, naye tugezaako okubagoberera. Nekinsanyusiza nti nsanze abapoliisi nga balina drone gye bakutte UBQ 333 X, era bageza kubabuuza lwaki batambuza abantu okukola ku station ez'enjawulo. Abaagala okukola obuvuyovuyo, naye tugezaako okubagoberera. Nekinsanyusiza nti nsanze abapoliisi nga balina drone gye bakutte UBQ 333 X, era bageza kubabuuza lwaki batambuza abantu okukola ku station ez'enjawulo. Hasif Sekiwunga ne Betty Namawanda, BBS Terefayina. Okulonda abakulembeze. Banyabo, mwebale kubanga ate mutwegaseeko amakya ag'olunaku olwaleero. Mwasuze mutya?